okyalaba okwanjula n'embaga. Allahumma amin. 10, 8, 6, 2, 1, 2, 1.
Mukwano gange omulungi webale kubeera nga oli mukulaba Delta TV banange tuli wano tuli mu mudi ya mukolo guno gwe mukolo oguguddewo 2023 kubanga banange gwa bbeeyi mulungi n'embaga banange ya mulembe ddala basase ne bambala bulungi mu kuwoowa nengamba ate katulinde okukyusa naye n'okukyusa ate nga bakikubye bulala oba ntandike naani oba ne mami oba ne dadi simanyi ntandike naani ladies first sibeetanne mugole mukwana banange wanyuma kukwanjula ate ku luno nga kisusse ukikoze oti abantu amu bakola okwanjula ne kunyuma nnyo ate embaga nebeera ngeri wansi naye gwe ebibyo byonna bibadde oke okikoze otya alhamdulillah amina byonna biveeri Allah tewali kyetusobola kukola Allah yekka yatutuusa ku kiki ekiriwo simukalayo ebadde ki nsinga kulaba white exactly white white nange omwami wange nawe omulaba teetagendako kataka konna obiwulidde ebyo kituufu nnyo bakokoddamu bannange hani amazima ontegeera omumanyi ani asinga okwagala munne ndaba mwenna mwagalanya ani asinga okwagala munne oba nze ani asinga asooka ogamba nti nze gayasinga ndeeta ogusembayo 1 2 3 ani asinga munne muwe high five y'okweyagala mwerabawa mu myaka 5 okuva kati mu byonna tusooka kwebaza Allah era Allah gwe tukulembeza mu myaka 5 simanyi na kyenyinza kugamba kubanga byonna bituwadde tuli contented tetulina kyeteetaaga genda mu maaso wabula tusaba Allah atukuumire we tuli na kiki kye tulina mukwano gwe tulina eriffe ngaffe ezadde lyaffe ne bazadde baffe amina leero kimugambe directly ekikuli ku mutima mukwano baby girl sweetheart 1 in a billion amazima gali bwe gati nti nkwagala I love you to my 1 in a billion muweereze flying kisses bwe buti mama mpulira njagala kukaaba naye sijja kukaaba kubanga nkulabako sigenda kukaaba kati nyemerera omukolo taba ku Delta TV tukole kwagala nnyo that you're serving your husband and it's the payment of God for the day. You're not able to go to this man was right. Tell him who he was. Yes, he did.
Said more, it's one thing. Oh, wonderful. Like the moon on the sun. I just started. She's worth more than gold. Like the stars in the sky. Support. Thank you for the love. May God bless you. Thank you.
you will always be on our hearts because you've done us well. Thank you for visiting Uganda, a part of Africa, the East African #1. We shall always be counting on you. Thank you for coming. Okay, we are now going to open up the dance, but allow me to sirimba leero bino byenjogera byakumoyo tobola omutima gwange munda tegukubira nze ne kuntujja omukwano leero njagala otegere nti wampamba wotoli siryasenywa nze sebaka nyabo